I'm gonna dream. Ogamba otya kansubire nti oli bulungi omukulu muwulidde ayebale kusomesa ate ne bajjajja beebala okumulambulira n'okumubikkulira omanye ekigambo kubikkulirwa kinene abasinga obungi bakiraba ne bakiyita ekyokusaaga naye katonda okutuuka okukubikkulira okutuuka awo osebo oba otobye ate oba weewaddeyo kinene kino kyonna kyayogedde kituufu nange baakindaga dda lwakuba nti nze enjawulo gye nina ne bakulu bange bano nti nze saasoma kutuuka wala nga bbo kati nze nkozesa bakama baffe bennyini direct ne bajja ne bambuulira kye bambuulidde ne batambula ne bagenda nze kyova olaba lwaki nabuuzizza ekibuuzo kino nga nange njagala okubuuza ku basomesa bannange bannyambeko nti nze teri yansomesa sirabanga na ku blackboard ebyange nkuma kyoto olinajja nakusomesa wamala okusomesa byakusomesezza nakubuuza obitegedde nti mbitegedde n'atambula n'agenda enkya bwaba akutumye okubisomesaako nagamba enkya nja kujja mbisomesa abalala otandika n'ekigambo kimu naaba ng'akomyewo n'asooka abyatula n'abituusa ku balina okubituukako ekintu kino yakinyonnyodde bulungi waliwo n'omulala eyazze n'akinyonnyolera mu nnyinnyola eno bweti ne tukkaanyiza ddala bulungi nti ffenna kyekimu era nakiraba nti kyekimu ne muka naye mu bino byonna okuba nga abalongo bano ababiri batudde mu mutwe gwo muwabulamu bwe bayita okugatta okujja mu kiwato ne bakomawo okujja okutuuka ku mutima oba ku mwoyo gwo ne batuuka okwambala omubiri gwo abaine bali muntu omu era bali bwe bumu bwe batambula kino nno ndowooza kikkaatiriza abantu mukama wange muwanga kyazza abasomesa nti tosobola kwawula kato ku waswa aa bano batambula bombi era kino kiddayo okugamba okulaga abantu nti abalongo be muwanga bazze asomesa ng'ayita mu ffe weebali naye olw'okuba nti tetumanyi wawe bali bazaalibwa batya batondebwa batya kati abasinga obungi nti olw'okuba nti tebaafuna kumanyisibwa kati ng'omukulu ono kwayina balabanga ekizibu gye bali oba balabanga ekitaliiyo naye nze nebaza muwanga ne kawumpuli abaserukeera okujja okumpa nange ekirabo ekifaanakanako obwe kiti oba okubaako obutume n'obuweereza bwange ku nsi obwantuusa omukulu annyonnyodde pulosesi yonna bagindaga bulungi naye ne bandaga nti ate bw'okyuka n'odda mu bw'omubiri amayengo gano agaga jjajjaffe kiwanuka mu bwanjo bireese era ne batulaga nti amayengo gano gakka mu luganda tugiyita emambya emambya eno bweba esala kubanga esaze ku ggulu amayengo ago gonna mwegakkira okujja okutaapinga oba okujja oba okwongera amasannyalaze ago mu bintu byonna ebiramu kino twakigezesa olw'okuba nti nange bakama bange baali baŋŋamba ninempaka biki biki ne bakubanze ne bakoowa ne bakola batya naye byetwakigezesa ne byetwakigezesa nabo ne tusanga nga kituufu
Ngamba eti abasinga abali bawakana mulimu ne ba pastors abanene ab'enjawulo nali nabo bali basatu balamba ne bakizuula nga kyenna mukama wange kye yabagamba kituufu naye muwala nno mu bw'omubiri amayengo gano nakyo mbadde njagala nkimubuuze gatambulira mu kitundutundu oba gye tuyita empewo empewo eno gye mbuuza mukama wange ono empewo yeeringa gye tugamba nti amayengo gano gonna bwe gaba gawedde okukolebwa ku pulosesi yonna Katonda mwe yagiyisa empewo yeegatta bino byonna mu bulamu obw'omubiri oba mu buli kintu ekirina ekiramu empewo eno yeeringa tuyita isiwamala emaliriza byonna kino nno tabaddeko mu debate ne bannanga abalala nenkibagamba nembagamba muddeeyo twetegereze kubanga tusomesa ekintu nga tukigezesa ne tulabira ddala ekituufu bino byonna weebiri mu mubiri gwaffe mwebiri mu mutwe gwaffe mwebiri naye bino byonna tebisobola kubaawo mu bulamu obw'omubiri nga tekuli mpewo era bino byonna gwe mukka ogufuluma mu ffe ne tussa ate ne tuyingiza ekitegeeza nti eyandibadde nga sewamala oba eyandibadde omutendera gwe baakola ogusembayo gwonna bakkaanya neebeera mpewo tempewo eno bweba teriiko ku kitonde eky'omubiri ekyambadde omubiri kivaawo buvi teniwankubadde ebiri byonna mu ebirimu mubiri tebisobola kubaawo nga tebiyina mpewo kubanga nze mukama wange muwanga ne kawumpuli ne guruddene bino babindaga mu kubindaga babindaga batya bwe tuba tukowoola semwezi tuba tukowoola wammunyeenye n'enjubireese ebiseera ebisinga obungi wammunyeenye oba mu kitundutundu ekyo eky'owammunyeenye bwakka akkira mu langi eya bbulu mu kitangaala ekya bbulu ate ekya semwezi kijja naye nga kyo nakyo tekiriimu bbugumu yadde naye semwezi ono amaanyi gaakozesa okusitula wansi mu bw'omubiri ndowooza n'obw'omwoyo ono ndowooza omukama wange ono kyayogerako kubanga era ataapinga wa mu mutwe kwataapinga oba ekitangaala ekyo bw'otunulayo bw'oti n'okiraba kikuba mu mutwe awo n'olyoka osituka mu kusitula sipiidi gy'akutwaliramu ebeera mpitirivu ebeera mpitirivu era ebiseera ebisinga bw'omala okutuuka mu bwaggoludde n'eno mu kulambula waayakanambuza emirundi esatu mukama wange semwezi oyo naye emirundi esatu mu bifo byanjawulo mu bifo byanjawulo ogwasooka yandaga ekifo ekimu mwe natuukira nga kiringa bw'olaba ndoza muluzungu muzita wa houses naye nga kuliko olulinga netwandiise ng'olwazi naye nga si lwazi naye nga luvaako omukka okuvaako omukka omukka guno gwali gulina we guyita ne gugenda ne gusisinkana ebintu ebirala ebintu ebyo ebirala mu kubituukako mu kunambuza yanambuza nsi ate ensi eno nga temuli bantu naye nga miti myereere
kalensi kantujiite obensiko temuli bantu temuli bisolo temuli binyonyi nenga wano wasirifu nnyo nenga biramu byeyagala bulungi byeyagalira ddala bulungi engeri gy'oya nti abakulu abo ebiseera ebisinga omutwe gukyankalana saanoonyereza akulaba nsonga eno omulundi ogwokubiri namu ensobi gye nakola nenyomba ng'omuntu ng'omulya mmere nga neemulugunya ng'omuntu yenna bwe yeemulugunya olw'obuzito n'amaanyi aganteereddwako yakomawo n'asitula n'antwala mu kitundu kyekimu naye ate kuno teyantwala mu nsi eri wabula ate wano yantwala mu nsi era nayo erimu ekitangaala naye muno nga mulimu ensolo ebinyonyi ebiwuka emiti enjazi n'ennyanja nga mwebiri naye nga temuli kitonde kiyitibwa muntu n'omu bwati era mu kitundu ekyo waalimu empewo era nga mweri ng'era ebintu ebiriyo gyebiri biramu ebisolo nga biramu ebinyonyi nga biramu emiti ng'ogira nti waliyo akaweweewo akagifuuwako naye nga gwe tokawulira naye nga bw'oba otunuulidde bwoti olaba tukuliko empewo efuuwako n'ebisolo biri ebiriyo ng'obiraba byeyagala n'ebiwuka ebiriyo nga byeyagala ensonga eri eyambuuzisiza nti empewo eno yekamala byonna empewo yekamala byonna ekyo naakakiraba enfunda ziwera omulundi ogwokusatu kuno baandeetera ddala ku nsi kwetutudde kwennyini naye ate mu kunkyusa mu kitundutundu ekyo mu kunkyusa bandeetera mu bitundu byonna era ebyo namala kumpi ewiiki namba nga ndi mulwadde nga sitegeerana bulungi era singa nali siina bandabirira kumpi ndowooza nali wakufa oba wakufuulibwa kubanga bandaga nti omuntu olina obulamu bansoosa mu biwuka ng'omuntu osobola okufuuka akawuka ng'era owuliziganya n'ekiwuka ekyo byekyogera mu lulimi lwakyo nandaga n'addamu n'anfuula oba n'enfuuka ebbala ery'ebinyonyi naye nga neeraba nti ndi muntu ate ndi kinyonyi ng'era mpuliziganya n'ebinyonyi ebyo n'addamu n'anfuula ebbala nga njogerezeganya n'ensolo ezo era ku nsolo ezo yanteeka mu mpologoma kino nno nkirinako obukakafu ensangi zino bangi gye bali abafuna obubaka aga naye mulangira tukulaba n'empologoma eno etambula tukulaba n'empologoma ssatu ezikukuuma kino nno ndowooza oba nti kwekyava oba wekyasimbuka ndowooza bebasimbuliza okuleeta ensonga eyo bwe bamala banzizaayo mu kitundutundu eky'enjazi nga ndaba ndi lwazi era nga ndaba nti bankumyeko ekyoto kyaka nga ndaba ndiko emiti ndiko embubbu ndiko etteete mu kitundutundu ekitundutundu ekyo ne bamala ne bantwala mu kitundutundu eky'emiti nga era mu kitundu ekyo nga ndaba ndi muti naye nga ndiko amaaso naye nga bala tebandaba nga balaba muti ne baddamu ne bantwala mu kitundutundu eri ekyennyanja n'ebikka wansi olwo nno nali mmanyi eyange eriibwa eweddeko nali mmanyi eriibwa eyange ku nsi eweddeko kakati ndowooza message eno jja gituusiza
amukuru wange ono. Sawa zino kati nange ndi muyizi asiri musomesa kubanga bakama bange bampo muzamu uko. Naye kati nange nina okumanya okutegeera ebyo kubanga ebiseera ebisinga obungi mba sibitegedde ng'omuntu. Naye kati nange kendi mukobuntu kano nange njagala bamanyiseeko ntegeere bulungi abeere bulungi.